bassebo ne bannyabo mbaniriza mu kanyomero kafe kana ak'ebyemizannyo Frank Mtambi Wayne Balkeza, the youngest East African professor, ndi wano ku Pearl One Extra. Nga nzobako ebyemizannyo byembaleetera, tubirenga tuwayawayamu mu comments mujaba mutuweereza kikye mulowooza ku bengenda okubeera nga njogerako. Mu weekend ewedde twalaba omupiira gwa Man United ne Liverpool. Liverpool mwe yakwatira Man U n'egikenkebula goolo zaali 7 ku bwereere, unprecedented. It was the first time Man United kubanga conceding goals nyingi kuraivo wayo watu omunene nga Liverpool mu Premier League. Ne Liverpool ge mundi ogwaso kukubira nga kuba team enene ebweto goals nyingi ezimenya amateeka mu Man United. Abatamanyi rivalry ya Man United ne Liverpool, timu zino zeewalana okutuukira ddala kubira nga tezagala na kweguza abazannyi. Waliwo omuzannyi gwe bali bayita Paul Ince 1994 yava mu Man U n'agenda mu Liverpool naye kyali awo. Koko bayana. Michael Owen yava mu Liverpool n'agenda mu Real Madrid n'agenda mu Newcastle then najja mu Man U. Naye aba Liverpool yamugamba tukyalina legend wa Liverpool. Era Michael Owen nesawa zino kutusa kati Man U jasosa okusinga Liverpool ali jasinga okusambira empire emingi. So rival yabwe twagiraba Man U twajja tulowooza agenda kubeerako resistance gyeteekawo olwa form ya ebadde ennungi ennyo ngate form ya Liverpool ebadde mbi. Naye olw'okuba nti no record ya Man U genda ku Anfield ebadde mbi nnyo myaka gino etaano nga tefunayo result wadde Liverpool kyayina okubanga ezimbirako yatulaba omupiira nga gutandika Man U n'ebeera nga etaddewo omuzinzi ne Liverpool n'emala n'ebeera nga emenya n'ekuba goole yasooka ne tugenda mu second half Man U n'eyagala ejje n'amaanyi mangi ebeere nga egatta wabula ate n'ebeera nga ereka ebibanga bingi ate ku ttiimu nga Liverpool oleka ebibanga n'ebeera ebadde mbi ne patterns zaayo ne template Jurgen Klopp yali yaforminga nga wakyalina Sadio Mane, Muhammad Salah ne Roberto Firmino ne bana abazannyi abapya abazeewo nti Darwin Nunez ne Cody Gakpo nabo babiranga template bagiryamu bulungi era omupiira gugenda okuggwa Man U nga bakikubye goolo 7-0. So abamu ne bambuuza nti Man U season yayo ekomye ne bagamba ate nabakoma kubanga ye ttiimu ebadde emu ku zisinga okubeera ku form mu Premier League naye result singezo zisobola okujja ne Man U kye balina okukola kubeera nga replyinga ne fix kyeddako n'amaanyi ag'enjawulo era twalabye ku lunaku olw'okuna abalaba Europa League Man U yali kyazza Real Betis mu Europa League second round Man U yakola n'amaanyi mangi nnyo nesooka nekubirawo goolo esooka ku Real Betis mudakiika nnya Rashford nga yemu Man U ne bagamba yes that's our team. Ha, Real Betis neyunga nigubeemu ebitugamba ate bizeemu ebya mayinja byagamba government. Second half Man U damu neleeta amaanyi gaayo era gwagenza okuwa guli goolo nnya ku emu. So kitegeeza nti replay eyo yabadde y'amaanyi nnyo naddala nti squad y'emu oba lineup y'emu omutendesi Ten Hag yazzeemu okusoma ebirenga yenganga oba ebirenga etereeza ensobi ze yakola ku ttiimu ya Liverpool. So tugiraba ku lunaku olw'essande olwaleero nga egenda kubesamba ttiimu ya Southampton mu Premier League. Southampton yeno ezeebuzaabuza era yemu ku ttiimu eziri mu kulwanira obutasalwako naye ate wekijja ku ttiimu ey'amaanyi ebadde ng'etera okuteekawo resistance oba ekyadde oba tekyadde. So ojja kubuuza ku ttiimu ya Chelsea eyo ntiyo eyazanya Southampton mu sizoni eno yakubiddwako omwandaawe ate nga Southampton still form yo tebadde nnungi. So owa Man U teweeyibaala ng'omusimbu atabaala Southampton esobola okubeera nga ejja n'ekola upset wabula Man U okubeera nga erina okusigala nga ejjawo Liverpool kye yakola omupiira guno egwetaagira ddala nnyo era nsuubira eyinza okubeera nga egugyamu akantu era gweyina okuddamu okulagirako abagizi baayo nti mu Premier League at least ebifo ebina ebisooka ebyetaaga kuba tuli mu kulaba Liverpool naye erimu kubeera nga esembera Spurs naye eryawo mpolampola badde evuya ne Newcastle tugira banga ekkiridde naye kati guno omwezi gwe tulimu ogwokusatu n'ogwokuna oguddako za ttiimu zikulwanira bifo ezirina olwanira ebifo then nez'ekikopo zibere nga zirwanira ekikopo. Ye tugenda kulwanira ekikopo ttiimu ya Man City ne ttiimu ya Arsenal ndowooza ze ttiimu z'ebbiri eziri mu kulwanira ekikopo kya Premier League. Man U ndowooza tukize oba tugaane result ya Liverpool yabakoze bubi nnyo era ndowooza title contention okulwanira ekikopo bayinza okubeerabo nga bakyesonyiye nga bagenda kubeera nga basatulinga kubeera nga bamalira mu bifo ebina ebisooka n'okulwanira ekikopo kya Europa League oba ne FA Cup kwe bali ku muteeku gwa quarter finals. So Arsenal ne Man City bali mukubeera nga babiisana. Ttiimu ya Arsenal twagiraba ku weekend weyajjayo n'ag'omu buto kubanga yali ekulemeddwa goolo 2-0 ttiimu ya Bournemouth wabula neyegugatta ne gubeera 2-2 ne bongeramu eddakiika 6
Tugenda tuka mda chike chenda mwa musambi. Tuwa ituwa uzanti kifalia ino banga agumaze. Arsenal ni okuba gole yokusatu. Yomwa na mlenzo oyo. Reece Nelson. So Arsenal okubera anga. Etani so kubange egoba emipiira. Jeta ina kugoba. Ezezimu kusainza champion. Muta ya gale chikopo. So Arsenal ya result ya mani. Nyo jebali intibali basa olo cruising ompiro kukubone mouth. Nalala gabali ku Emirates. Nyo kubanga baje yobo ni robusatu. Yali signo ya manye li timu ya Man City nti muri mu kutugoba na ye munatukwata so eche uzibwa Arsenal unako olwalero ku Sunday genda kubechalira Fulham ku Craven Cottage tujira benga Arsenal ku lokuna agenda e Portugal ne belangezanya Europa League ne timu ya Sporting Lisbon ne kugwa 2-2 tennis Arteta yagezako kubanga abakuba tuza Martinelli na belanga atandika Trossard yali afunye mu kosefu Pate yabadde katebe, Captain Odegaard yeti yazanyidde ko ddala, Ramsdale yeti yazanyidde ko ddala. So Arsenal kulaga nti mu fixtures nga zino, nga Europa League ino kubeera nga atebala nnyo league kuba Europa League teri very certain nti esobola muwangula, wadde esobola muwangula siganye, naye ate Premier League yabadde kulemberedde ebbanga, weneebeera givudde mmayaganya gy'engalo ng'emaze emyaka tugenda mu 20 tekitwala. Kijaba kiyisiza bubi nnyo naddala abawagizi ba Arsenal nga sinakwogera ku bazanyi. So omutendesi Arteta alina okubeera nga balansinga squad ye si yennene nnyo eri awo nga woogeraganya ku ya Man City alakingamu some quality in depth naye kyobalaba nti baba asomye 11 waba bakusomedde kirizo bagano obawuliramu omuseera. So tujja mu fixtures nga zino nga alinozanya ku Europa League kiba kimukosaakosaamu mu ngeri gy'abeera ng'agenda kusamba omupiira gwa liigi nti abazannya atazanyisa beeramu olumu naye abeera nga bakoye. Twalengera omuzannyi Bukayo Saka ku lw'okuna nga si ye Bukayo Saka wa Premier League naye nga yalinyange yali yeekekkereza. So tumusobola olunaku olwaleero ku lunaku olwa Sande ayinza okubeera ow'amaanyi olunaku olwaleero. Ttiimu ya Fulham ekoze bulungi nnyo sizoni eno teri mbife 10 ebisooka erina omusambi oyo Mitrovic omu kuba alina goals nnyingi sizoni eno mu Premier League. Akosa ddala nnyo na ddala nga awerebwa mpira Wiliani oyo ni Daniel James nga gye bali eno wakati bayinawo mwana no yava mu Mani yo mu Brazil Pereira. So wabeera nga bali Craven Cottage nene ebeera dabe eba London dabe Arsenal mbyesinga okumanya mu nsi yonna ebeera bisobola okugaana naye London dabe ezitegeerera ddala nnyo era ttiimu ebadde singa ogisumbwa mu London dabe yalinga Chelsea ku mulembe gwa Jose Mourinho. Netimu zendala zona zone zali ziri mu London ni Crystal Palace, West Ham, Tottenham, katifula muyiyo ebadde yo ezisi za dalavu binyonyonyo. So neko gumulundi guno sisubira nnyo kuberanga eyinza okusanga obuzibu mpira gwa Fulham eri jambede kukuwa kuba nabagamba ke mabega bali ntino buli mpira sano gweza nyi sawa zino ezanyangire ku final. So gwe Fulham ali eyo janga asenye nakuza nyangiza nya final kirizo baga ebege nakutaya kama nyigayo gonna. So tujja kulabira otulaba Fulham nebere sobola ku resistinga na ye Arsenal nsubira ija kubede gobo mpira ogo esigalenge kulembede no bonero oyo butano wabula we tugenda omwezi gwa April waliwo fixtures enzibuzibu Arsenal zegenda kubanga esanga kuba mwegenda okusangira Man City mwegenda okusangira timu ya Liverpool mwegenda okusangira timu ya Chelsea mwegenda okusangira timu ya Newcastle. So eyino kuva mu mwezi guno gwa March nga this is no team fixtures zine zisokerwako ezigobye denegene ebirenge ifafagane fixtures zili ebirenge itwale chikopo otherwise wefuniramu obuzibu mu mpira gino Manchester ne efunza nge ejira bako no bubonero busatu jukira bayino okwesamba ate Arsenal egenda ku Etihad Stadium baje bama uri lesima lunji nyo nadala ku team Arsenal yetaina ku record ya manyi myako mukage gisembye yo nga Arsenal kyesobola okukola nyo ku Manchester gaba malili naye Manchester badde ewasiza nyo Arsenal myaka gino mukaga Arsenal yani yozza nti jagena mu fixture yo ngesinga dala Manchester obonero obuwera ntino baba jikubye omupiira ogwo tegujikosa wabula mwabagira timu ya Barcelona mu liigi mukulembe n'obubonero mwobuwerawerako Real Madrid tandisa okubeera nga erinyanga ekitadde era tawidde kama awulira agamba ntino Carlo Ancelotti ayinza okubeera nga akwatibwa ku nkoona singa batawangudde Real Madrid eyo nagagga waayo ye yasalawo kimu n'oba otendeka omupiira ku mwezi wabula sisoni singa eggwako tutte kikopo abajja kugoba n'obo badde omukoledde ki. So Madrid mbeere nga musuubira okuba nga bufuna omutendesi omujja twawulidde kama uli yagamba nti baagala funa kooci wa Arsenal Mikel Arteta tunaabiraba naye then omupiira omulala gwabaddewo ku wiiki mu wiiki ddeyo ku lwokusatu gwali omupiira gwa Paris Saint Germain eya Lionel Messi ne Kylian Mbappe nga bafaafagana ne ttiimu ya Bayern Munich e Germany twagenda okuva mupiira ogwasooka gwali e France nga Bayern ekulembedde goolo emu ku bwerere
Nengamba bena lina bonto lugendo la PSG lukomi yao. Talisi subi ya kubanga yukula comeback. Nadalanga bagenzi kwa Allianz Arena. Yatu gendo kumekeza anga. Paris Saint-Germain bajikubye golo kubidi ku zero. Echono chikula gachinti. Sente tezigula chukopo. Paris Saint-Germain miaka ekumi ya jisembi yeyo. Yetimu esinzo kusasanya sente mpitili venyo mkugula abazanyi. Na yoku wilanga te wangu ide mchikopo. Kwa abazanyi babidi wakane ima ne Mbappe. Baba sasanya kwa mkande wale bugenda kuwela bitano. Abazanyi jasa sabidi webati. So, chikula gida wanti no project ina kubelange zimbi buwa kuwa mwa akademi. No kubelange recruitinga bulungi nyo sose kugula buguzi bazanyi. Baba asubi yandika. Sabedanga afunye Lionel Messi. Na yega takune ima ne Mbappe. Bulichimunchi gina kuwa chabwe. So, ni yagwa. Ni yaba kubabu vinyo. Timu ya Madrid. Yaba wandula. Yaba kubandoza omu andawe. Timu kumulundi gwa ntugamba Messi. Yaita seto linze bulungi. Na yefo Messi jayese kuwa World Cup. Nga tuwa idemu. Echikopoche nsio. Na ne Mbappe ugundi umtindo gu ya teka u. Kasaba na yegata, bayani chikenda mba chwedi. Na ye bayani ya kula zenti, waditeina manoyoni wa mugoro, waditeina saidi yomane kuchoto, wesoro kwa tatimu mga palisini jama inajikubawo mwandawe. So, chino chikula ganti, omuza nyinga kilia ni mba pa, ino kubiranga aloza nyo kubisela vyo maso, kuba echa, echisungo mubanjibwa, ayakala kuangula kubalando. Balando tusola kubiranga ujua angula angula, limutimu mga palisini jama tusola kubiranga kompitinga bulunji kuchopo cha avulaya. Chika chise ganti, mubidi nguwa gendo kubira wa Real Madrid egena kujja ngesonge ku Mbappe ne timu ya Man United twawide ko munegena kubire tundibwa abagalo kujigula apama abakatali abagaga bakata buba agambi kasalanga amazogula Man U webati bagala kuita Kylian Mbappe so tugena kula botalo lwa manyi nyo musama Kylian Mbappe asambira Madrid oba nasambira Man U oba nasigala ne Lionel Messi tulabe anadayo mu Barcelona bibamugama muna solo kudayo bulirunaku kubanga waka anagen anasigala PSG nayongere endagano Uba na ya nakwata olugendo Cristiano ya kwata nagende Saudi Arabia. Uba na dayo ewaka mu Argentina. Tulinzo ukubida ba nsigade Frank Wayne. Ntambi barukeza the youngest East African professor. Mukanyo meruka na ka sports. Nganja kubida ba mfunamu kubida nga mbatanyiza ensonga. Eza sports na dala kutemuza mbuze. Musingo kwa gala ebulaya. Mukama ba nkumide.